nga tuvuddewo Prince Oma tazemu netuogerako na ono waffe owaye buvunanyizibwa yabutu yatugambye nti grace can yali yakazaala n'atandikirawo n'amugambira jamu obuyambi actually yatandikirawo mu obuyambi n'amuyita bajje bakole DNA era gaana grace lwaki abaagaana simanyi ndowooza oba omwana nze buli mukazi gwe bayitira DNA n'agaana ondowoozesa kubanga saima bwe mba nekakasa nti saima omwana wuwo buzibu ki obulimu ekyo akuleetera omwana n'okola DNA naate omwagamba ompawo nti omukazi obuyambi nga omwana simwekakasaskulubandikukulu something never happened kyagambatamumanyi sikulu badi kukulu yandiba ya agamba tamumanyi mwaigao era yamutegera jjo juzi wano nga amugambye nti ali lubuto atabu audio bwe twawulirako obwaggule ggule obwerabidde obaggule wa ku kyalo kyewa eraggule naye nedda nze ebiseera ebisinga simanyi lwaki oba nze ategeera obulala naye nze ndaba DNA yangu y'ensonga ane buliwowo omukiso DNA kitegeeza bagambira kati ensonga zagguka which is very okay Saima we kati nze olaba nze naddeyo ne muyiso yaba x awamu nembasango awamu nembakubira n'amasimu twonjogerako sikwogerako tetwerabangako Saima it is very kubanga kati ne bwanaagana DNA ne bwatakole DNA ne bwakola atya kyajugenda mu nsi nti omaye tata wani mwekigambibwa mwekigambibwa wali kati Saima oli ngatamanyi bintu anti gule kyavangayo kwatula anti gule yakawa bukabi nti babeegaana omwana ffe twabijjawa ababyogera babijjawa gamu nkuubo twalaba ndowooza olubutonga lupinduse ng'olwoma ag'omu nkuubo ne gasaasaana ensi yonna kyemanyi ki ekigenda okumalawo ekyo DNA kati oma bw'aba omwana wuwe atwala obuvunaanyizibwabwe bw'aba omwana siwa oma grace ayiye ayongere alowooze wajja sijja mwegaana abaana kankubuulire lwaki beegaana kakati gwe jjo waŋŋamba gwe ate kiki ngezaako okkubulyalwaki kikyoŋŋamba ensonga lwaki oŋŋamba biki kyombuuzizza mwana gwenze sikyakwesiga batuwe n'emboozi nafuluma olubweya mwegaana ekyogedde mulwatyo naye erona lwana njaga abakyala bo mbaagala naate ate okwagala abakyala tekiriiko mpimo kiri busobozi bwa musajja naate kibaddewo saagala kufa ku baana ate muno omuno ate oma yalina embuto n'azigirawo ekyo that is very wrong no era n'omuntu yakula ekyo yali grace can erirannyo omwana wakamubitiibwa ei buzibu ki osanga ajja seera tanishinga nnya lyange kubanga unawulira ekintu ekyo mayinza enkwatanyo ebintu byange mpolampola kubanga obuyambi natandikirawo mumba yaostrat obuyambi instantly obuyambi mola bufuna nemugamba muleeta omwana tumutwale ku DNA let us be a couple of wine tagamba leeta omwana oyo tumutwale ku DNA oldmanagement yange naina munawaziwa ku trigger batrigger mugamba leeta omwana oyo bagenda mukole DNA era newabeawo okuwetawetamu neŋamba munatwa manaje alakolwaze management empya kyesookeddeku katonda bakuleeteranga omwana yena ndabakutike bambi muzaale wakuoyita mubeera kyoki muzaale sala omwana oyo muzaale buli ngeri watokuwayabakwagala watokuwayabagala bambi muzaale sala omwana oyo nedda grace kan muyimbi ate manyira okubanga nnekwatobudde kukyobuyimbi eyamuwamuntu lav nedda nze olaba kyenjagala kyesiba okwagala ye kiryality nze sina mukwana grace kan si mukazi wange nedda ati kati DNA ekigireeta wabukakafuna kwabantu kiryality okitegeera nawe kenyekankwenizanku omanyi ku abasajja gyeunavera gyetambulira abasajja bwyabona omukyala ayinza okuvaayo nayatula kubanga katikanze omanyi kugwengola nagamba omwami onze omwana ono gwenina wuwe
Shagete, because he has been spoken with publicly, abantu wao inapo wakiarite. Nabogera kutata nguo nyiga. Sinyeze. Omana taina tata. Ati gane neyo waka. So just in bad days, I'm good. I'm going to use the camera. She has refused to do that DNA. So that means. It's a very disappointing thing. So, because of the new management, I postponed. So, I'm actually postponing. Aruna ongambi oli mubende ongambi kulebe Florence we lokubanga ate kuli kabali aruna nage kutumideko ne bali kubeerako kale ono bomulala ani ngambi ngambi mulebere Michelle wa best friend Florence nambi jayani kale izi ndalita deko nayo bali kubanga kuli kale oyo no ye mkuru yensonga ze